mikwanda abalunji abanda bakuti media and tech balanze na tena video eya lero ngenda kuba njogera ku business eya coffee shop oba cafe ya cafe muve ku area elimuze computer na bichi ngamba business a coffee shop njogera ku vamo bina abatonda nnyira abatunda buchayi abatunda obuji ne batunda amata nenga bali wansi nkugamba mukwano gwa kola account konga coffee shop kalunji omutindo nga gwegwo generation je tuli mweno banange business tell business jogenda kola ngate kolwanga kunaye oyina jikoloti okulaba nti gwo jifunamu nokujifulenja ulo so coffee shop ezokolera sente kitegera mukwano gwange funa akafunga kali busy nga waliwo nya abantu abakola obane ukatugambe kadoba ku Nasa Road ngeyo ba mu kibuga nge wantu manyi wajja kubera busy abantu wo walizi paka za taxi boda boda stages ofune room olabenga dika gwokola ekifunga kirabika bulungi ofune butebo bwo babuku kolerenga buliko no butebe sekera mukwano kwango mulungi nkunye nga butabo so chikola ebya quotation tso bigenda mu ompereza WhatsApp namba yange weli yao netuogera nonga ndi mu kitundu bwekiti nsoka kola wano kaiza kuntu alako sente meka netubalabala netulaba naye wanga rent ajja kusinzira mu kifumu oli chovazi nabagambo ya quotation nenda mutaja bere guru oli ali masaka kati ogere ogere quotation ativi kwa tagana ye jali agamba tezize nina antono agwemo amanyi so yeso kwachi gamba ebya quotation oso kumpereza WhatsApp netuogera netulabucha woso chikwasaganya. So, osofuna akafoko, nukula dikwa ngalabika bulungi, ngo design za akafoko, nofuna tables and chairs, nofuna ebinika, ezama sanyalaze, ngo sobala nukwela ngo inaone zokolera ngo fumbira ne kumanda, ngo inaku sigiri, noba ne sigiri ne binika, then nebi kopo, ato inokuba ngo manyi okufumba kachaya akawomu. Engejo bantu bizo gachi kileka Uganda. Uganda chimanyidwa watu baga nyoka chaya kalike ntanga uzi, omujaja. Nokole chintu nga chiri super nga chirunji nyo. Notagenda mwili ya barista sima abulibu kofi wabazungu nedda. Zinjagala okole coffee shop nga ya china Uganda. Ngeri loko. Nyinge labika bulungi. Usonga tamu obuji, noba nungotunda nobu seda. Otunda chai wa matoyo African coffee, black tea, oichayo mukalu. Ngotekera ko dala ebirungo ebiye waffe ekisubi omujaja entanga uzi kwegamba obane ka mint yako ka mint leaf kakole adala ku chai naberanga akawoo kalunji nyonyini dala so coffee shop esokolera sent wabantu Uganda banya nyo chai abagala okusavinga banya chai lya ganyo chai alireke chindazi so kola ka coffee shop of course kagendera ko ne snacks nizo kubanga osogula donuts watsa zikola obana no sokola mandas nokola samosas nokola une chapatis ngo ina display woma moso teka snacks ezo kati nga gwe just a coffee shop of course nengo ina une snacks ngo ina biscuits amandas o inawo crunchy snacks ngezo ama ebinyebwa ebimberenge berenge ngezo so coffee shop esokolera sente Uganda. Nenga bwe mbanchi ba ekinene nnyo naka kadaka muka sota ndiga coffee shop. Bobango sofuna akafuko pangisa ka mitwalo nga 10 omwezi ka room. Ngemanju wako sofumbirayo no pangisa emyezi 3 je mitwalo 3 no manja afuna yo butebo obuliko obutebo nga buna oba ku mitwalo 5 akalunji ofuna yo nga butebo bonga busanga naye atano zinzobe nyingi naye wogena mu bakapenta kubakati mtu atano jenjogerako wali ensambira nagula ko katebu nga kaliko mugundi nga katuza abantu nga banaka mitwala atano nawo kainzo waga sente nyingi naye wogena okula ba forms ngezo ne meza kugamba omuntu atandika empola teweta ga sente nyingi tuvala lusi binzo bale ma ola inzo ga sente nyingi notya so tandika ne kino kyosobola meza ne form wa mitwala 10 nofuna kapenta abikolera noma nanti kachaya oja sobolo kufuna ngomu jaja chusubi oba mnaka siro maka etu wa mwino. Noko la kachaya kwa nga kalunji. Oso funa ebintu watu sabie kwa liraba chapati nga mandazi. Nobi gula kubentu notu na mbasubuzi. Nobi sawo. Nobi langa oso wakula ka coffee shop nga kalunji.
naye nga ate kikulu obuyonjo naawe kenyini okubeera nti olabika bulungi n'okwambala obulungi naye otekako epuloni y'obulungi kati ngwagwa omukyala kaviri n'okolaka kapenso kalungi nnyo mu bintu ebyokulya nobyanga otekako epuloni yo ne kakapu akalungi akakwata enviiri obuyonjo abantu bye baagala bitono n'ofumba kakyayika wakawoomu coffee shop ye ejja kubeera successful otandika empula togizimbe efuukira ddala nnene ebeere ku mutindo gwandijagaddeko so nze nkugatandika mpula sajira brand yo ogizimba okufiira ddala wansi egenda okuvaayo bweti nakiyita atibu saana obwesegera mukwano gwaga mulungi gwa ndaba so coffee shop gwalina idea ya coffee shop nkugamba nungi era osobola okukolera sente bannayuganda banywa caayi owamata obukalu nywa obuugi ng'obwo obusera tegera mukwano gwawe gwa ndaba. So with the time ojagenda okyusa mpulampula ojagira otatemu fridge otandisa okukola ku juice obwenjawulo cocktail juices juices ezenjawulo passion juice you know watermelon juice mango juice so bintu bingi byosobola okukola mukwano coffee shop eyo ebeerera ddala ngazi nga nnene kitegeera mukwano gwawe mulungi gwa ndaba. So kakadde kamu atandika osobola okugikola kale etandikirwako erabikako ng'esobola okubeera a bit okay kade kamu eso tandika. So nyongera bakubiriza okulaiking okusharinga n'okusubscribinga ku mukutu gwawe guno ogwa TMDN Tech mweno business show business Uganda mbagala nyo mweyongera okulaba bambi musharinge gongo ina idea joina naye ngoyagala nje throwing yoko mo light ojo so commenting awansa n'ogabwa na timu njagala ku business wait nezija nekolera research nembaako ku magezi genkuwa zenduwa okubaa ku magezi nti bizinesi bwetu so gikola mukwano bwoti ne bwoti ne bwoti n'olaba ng'okikwasaganya mukwano gwa mulungi gwa ndaba. Baagala nnyo mweyongere okumira ku kutugira TMDN and take mu maaso awo era nina vidiyo ezindala zengenda okukola ezijja okutandikirawo ka juice shop okuba juice oyo akolera ddala ssente ng'osobola n'omukolera ewaka n'ofuna abantu abasobola omutunda mu kibuga n'okola ssente ez'obulungi nnyo nnyini ddala ng'osobola okupakinga juice w'obulungi oyo mwe Uganda erimu ssente ne cleaning business ngera gyogerako mu maaso awo business nayo ngeziri ngera gikola. So mweyongereko okukomera ku mutwe gwa TMDN Tech muleme kusubwa ebinono ebyenjawulo emikwano gwatanda kusubscribe bwa mukwano osubwa koona awo ku kigambo ekimufu ekiriko subscribe olaba akadde kakooneko ate era omala okatapingeko ofune notification bwentekao video yange oleme kusubwa ojja kuba oli awo nkuteddeyo vidiyo gye wali olinze ng'olina amagezi goyaga okufuna. So mbagala nnyo mwekumire ku TMDN Tech omukamba katonda bankumi nemunyongere batumirako Saudi Arabia, Oman, Jordan, abali mu UAE, Dubai, Abu Dhabi, abali e Jumeiri eyo munawena mbagala nnyo abali mu America ne mu Europe mukamba katonda bankumira bayo emisinga okwagala babaye.